Okusunsula mukwani anakiika mu Palamenti ya East Africa ku kadda ya NRM kutandise nga bammemba batandise okuggyayo empapula. Tango Doyi, ssentebe w'akakiiko k'ebyokulonda mu kibiina kya NRM, ategeezezza nti okuggyayo empapula kukomekkereza lunaku lwa nkya ng'era ssabbiiti w'enaggweerako ng'enteekateeka z'okulonda zinaabeera zimaze okuggwa. February, SEC must be there as early as Thursday, Friday. Caucus must be called over the weekend. If there's voting, we must also print ballot papers because all elections of NRM are by secret ballot. All our elections here in primaries are by secret ballots. We do that to make everyone comfortable that it is transparent, it is also secret. The deadline for expression of interest is tomorrow, 31st. At 5 p.m. Mu baggyayo empapula mwe muli eyaliko Minister Francis Babu era nga ye bawa Speaker eyagirwamu obwesigwa Honorable Nantongozi wa omulala ye yaliko Minister omulondoozi w'ebyenfuna Henry Banyenzaki n'abalala bangi. Francis Babu annyonnyodde ebibadde bigambibwa nti y'okukiika mu iyala ng'ate mukyala we naye mwabadde kibeera kikolwa kyakweyagaliza. Omukyala nange tubadde mu bukulembeze, omukyala namusanga mu bukulembeze nange yansanga mu bukulembeze nitusinkana. Naye tekitegeeza nti olw'okuba nti oyingidde mu bukulembeze, olw'okuba nti mukyala olina okumuyiikiriza, ye yafuna obwa sipiika n'ensanyuka. Ate n'omukyala gwe mutunuulizi gwe muyisaayisaamu amaaso yasoma. One of the main reasons why I want to be there is the backdrop I had. We made the constitution for Uganda. I would like to be part of that, making that constitution for the federation. Federation why? Because we have a population of 150 million. That can increase our economy by having enough clout that people can put up industries and we can have enough market for whoever is setting up these industries here. Ye Henry Banyenzaki agamba nti obumalirivu bw'alina mu byenfuna ayagala kubukozesa mu kutumbula omukago gwa East Africa mu kukulaakulanya obutale n'okuggyayo emiziziko egy'enjawulo egikyalemeseza omukago okukulaakulana. Guno mukago gwa maanyi nnyo, so twetaaga abantu abategeera bino bintu eby'obusuubuzi, abeetaaga obuntu eby'industrialism, so that abantu baffe, abalimi baffe, abasuubuzi baffe nga bakasiita nabo bakifunemu. Naye si abanakenya okukifunamu, abanagwanda okukifunamu, ffene tetutakifunamu. Yetango Odoyi agamba nti ku luno tasuubira buvuyo obwekuusa ku bisaanyizo n'ebiwandiiko byabo abagenda okwesimbawo kubanga abagenda kubeerawo kwekkiriranya kwonna ku mulundi guno. Abantu 12 bonna basasudde ssente, bonna balinayo qualifications, ebisaanyizo bonna kati bayiise mu stage 1. Senyonga Beka Mulinde, KTV Amalindi.